Bana abasajja be bayita ba legendi. Ku lunaku lwa maama Bobi Wine ayimbye oluyimba lwa legendi munne File Bongole Lutaya olwa Born in Africa era bw'oba ojjukira obulungi ennyo luno oluyimba lwa hitinga Africa yonna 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 nga tewali atalumanye File Bongole Lutaya mu kiseera ekyo mwe yayimbira oluyimba luno lwakyaka nnyo nga bw'okiwulira nga buli ggwanga lirumanyi kubanga yali ayimba ku Africa. Ladies and gentlemen, Bongole was born in Africa and he is proud of being an African. Bobi Wine asazeewo ajjukire omusajja ono kubanga bambi yali wa byafaayo nnyo ate yakola ky'amaanyi nnyo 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 okumanyisa Africa mu mawanga amalala naddala ag'abazungu. Uganda News Updates chobo ino kunkole ya nyiga akagambo subscribe o commentinge o likinge ato sharinge mwebale nyo mwebale dala sikadenzi roja maloboza.